nga nti bannaffe abamu bwe mwafuna obuyinza mwabufuula bwa Katonda. Buli muntu asinda basajja mmwe teri atakaabye ku lwammwe. Bwe mutatemulidde bantu be waakiri mumulemaliza ye oba okumulemaliza omuntu. Abantu baliyo bakaaba omusolo, bizinesi ziggalawo enkya n'eggulo omubabinisa emisolo. Eyasubulanga konteina 10 kati ne konteina emu takyagisobola gisubula. Begatta na bwegasa okusobola okugera. N'olwekyo abantu bukulembeze bannaffe bano be muggalidde mu maka gaabwe, nsuubira kibadde baliko kozi nene okulaba nga tubanjibwa 97 trillion 97 officially ng'ogyeko ziri eziri non-official ze muyise n'ebbali ne mwezegabanya. Naye officially abantu abo bakugamba nti batubanja batya trillion 97 ng'amakubo gafaanana bubi, amalwaliro gasigala kuba bizimbe, abasirikale b'amagye ne poliisi basula mu biyumba biringa bya mbuzi zaffe nganda, n'otunuulira abasomesa baasuulwawo. Kati bakujjukiza mu biro byo bino eby'oluvannyuma tibaako kyokola. So nammwe baafande ba poliisi nabalabye nga mukwata His Excellency Kyagulanyi, Oweekitiibwa Lord Mayor Lukwago, Oweekitiibwa Besigye ne bannaabwe. These are not your enemies. These are your liberators. Namwe muli mu buwambe basajja mmwe. Ekyo ntandise nakyo era kyensembere nakyo mukama wange olw'embeera eriwo gye tutegedde nti bannaffe bonna ababatadde ku house arrest. Ddamu ekibuuzo. Ebiro bibeerawo ate ebiro bigenda. Enkolagana mumanyi kye mukoze eggwanga, akoze eggwanga tatiitira bw'ati. Teneka ensembyayo era nsaba Nansi obwavu bweyongedde mwetegeraganye ensaasaanya. Bw'obadde osaasaanya emitwalo 10 tandika okusaasaanyaako emitwalo ng'ena oba 5. Embeera mbi nnyo ey'ebyenfuna ate egenda kwongerera ddala okufiira ddala. Ngamba gwabeera mu kyalo siwe Nakaseke wekka, nammwe abali eyo ebbalibbali eyo, kubanga ffe abamu tuli basekanyolera tulengera ebyenfuna bya Uganda bigenda kuba bubi nnyo. Kuba abasajja abafuga eggwanga lino tebalyagalizanga ku kalungi, bajja kuliryamu buli omu adduke ngere mwalabye kano akavubuka akabba ssente z'emmwanyi $20 million. Muli eyo mugerere muleekaanira ku nsonga ezitalina makulu, naye ffe tewali n'omu gwe nalabye abanja akavubuka ako kulaba nga bakateeka mu kkomera. Enewe mubongoote. Kakati sebo mukama wange mulamwa gwoleese mulungi.